Essula 13. Era Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti omuntu bw'anaabanga n'ekizimba oba kikuta oba mbalabe erungudde ku ddiba ly'omubiri gwe, ne kifuuka endwadde y'ebigenge ku ddiba ly'omubiri gwe, kale anaaleetebwanga eri Alooni kabona oba eri omu ku baana be bakabona. Kale kabona anaakeberanga endwadde eri ku ddiba ly'omubiri, era obwoya obuli awali endwadde bwe buba nga bufuuse obweru, n'ekifaananyi ky'endwadde nga kifulumye wansi w'eddiba ly'omubiri gwe nga y'endwadde y'ebigenge, awo kabona anaamukeberanga n'amwatulira nga si mulongoofu. Era embalabe erungudde bw'ebanga enjeru ku ddiba ly'omubiri gwe, n'ekifaananyi kyayo nga tekifulumye wansi w'eddiba, n'obwoya bwawo nga tebufuuse bweru, kale kabona anaasibiranga ow'endwadde ennaku 7. Awo kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba, bw'anaalabanga ng'endwadde ekomye awo, n'endwadde nga tebunye ku ddiba, awo kabona anaamusibiranga ennaku 7 endala. Awo kabona alimukebera nate ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba, endwadde bw'ebanga tekyalabika nnyo, n'endwadde nga tebunye ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, nga kye kikuta. Kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikuta bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okweraga eri kabona olw'okulongoosebwa kwe, aneeraganga nate eri kabona. Kale kabona anaakeberanga, era laba, ekikuta bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga bye bigenge. Endwadde y'ebigenge bw'ebanga ekutta omuntu, awo anaaleetebwanga eri kabona. Kabona n'akebera. Kale laba, ekizimbe ekyeru bwe kinaabanga ku ddiba, era nga kifudde obwoya okuba obweru, era ennyama enjere ennamu ng'eri awali ekizimba, nga bye bigenge eby'edda ku ddiba ly'omubiri gwe, era kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Tamusibanga kubanga oyo si mulongoofu. Era ebigenge bwe bifuutuukanga ku ddiba, ebigenge ne bibuna eddiba lyonna ery'omulwadde okuva ku mutwe okutuusa ku bigere, okulaba kwonna kabona kw'anaalabanga. Kale kabona anaakeberanga. Awo laba, ebigenge bwe binaabanga bibunye omubiri gwe gwonna, anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu. Byonna bifuuse okuba ebyeru, oyo mulongoofu. Naye ennyama enjere bw'eneerabikanga ku ye, anaabanga atali mulongoofu. Awo kabona anaakeberanga ennyama enjere n'amwatulira nga si mulongoofu. Ennyama enjere si nnongoofu, bye bigenge. Oba ennyama enjere bw'ekyukanga nate n'efuuka okuba enjeru, kale anajjanga eri kabona. Kabona n'amukebera, era laba, endwadde bw'ebanga efuuse okuba enjeru, kale kabona anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu, oyo mulongoofu. Era omubiri bwe gunaabangako ejjute ku ddiba lyagwo, nalyo nga lyawona, n'awaali ejjute ne wabaawo ekizimbe ekyeru oba mbalabe erungudde, enjeruyeru era emyufumyufu, kale kinaalagibwanga kabona. Awo kabona anaakeberanga, era laba, ekifaananyi kyakyo bwe kinaabanga nga kifulumye wansi w'eddiba, n'obwoya bwawo nga bufuuse okuba obweru, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Y'endwadde y'ebigenge efulumye mu jjute. Naye kabona bw'anaakikeberanga, era laba nga temuli bwoya bweru so nga tekifulumye wansi w'eddiba, naye nga tekirabika bulungi, awo kabona anaamusibiranga ennaku 7. Awo bwe kinaabunanga ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Eyo y'endwadde. Naye embalabe erungudde bw'eneekomanga awo, era nga tebunye, eyo nga y'enkovu ey'ejjute. Awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. Oba omubiri bwe gunaabangako okwokebwa n'omuliro ku ddiba lyagwo, ennyama ennamu eyokeddwa n'efuuka okuba embalabe erungudde, enjeruyeru era emyufumyufu, oba njeru, awo kabona anaagikeberanga. Era laba, obwoya obw'omu mbalabe erungudde bwe bunaabanga bufuuse okuba obweru, n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba, bino bye bigenge, byafuluma awaayokebwa. Kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga y'endwadde y'ebigenge. Naye kabona bw'anaagikeberanga, era laba, nga tewali bwoya bweru awali embalabe erungudde, so nga tefulumye wansi w'eddiba, naye nga terabika bulungi, kale kabona anaamusibiranga ennaku 7. Kale kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu, bw'eneebunanga ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga y'endwadde y'ebigenge.
era embalabe erungudde bw'eneekomangaawo nga tebunye ku ddiba era nga terabika bulungi nga kye kizimbe eky'okwokebwa, era kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, kubanga eyo y'enkovu ey'okwokebwa. Era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'endwadde ku mutwe oba ku kirevu, kale kabona anaakeberanga endwadde. Awo laba ekifaananyi kyayo bwe kinaabanga nga kifulumye wansi w'eddiba era nga mulimu enviiri eza kyenvu ez'entalaga, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Ekyo kye kikakampa, bye bigenge eby'oku mutwe oba eby'oku kirevu. Era kabona bw'anaakeberanga endwadde y'ekikakampa, era laba ekifaananyi kyayo nga tekifulumye wansi w'eddiba so nga tewali nviiri nzirugavu, kale kabona anaamusibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera endwadde, era laba ekikakampa bwe kinaabanga nga tekibunye so nga tewali nviiri za kyenvu n'ekifaananyi ky'ekikakampa nga tekifulumye wansi w'eddiba, kale anaamwebwanga naye ekikakampa takimwanga. Era kabona anaasibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7 endala. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera ekikakampa, kale laba ekikakampa bwe kinaabanga nga tekibunye ku ddiba n'ekifaananyi kyakyo nga tekifulumye wansi w'eddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikakampa bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okulongoosebwa, awo kabona anaamukeberanga, era laba ekikakampa bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, kabona tanoonyanga nviiri za kyenvu, oyo si mulongoofu. Naye bw'anaalabanga ng'ekikakampa kikomyawo n'enviiri enzirugavu nga zimezeewo, ekikakampa nga kiwonye, oyo mulongoofu, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. Era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'embalabe ezirungudde ku ddiba ly'omubiri gwabwe, ze mbalabe ezirungudde enjeru, kale kabona anaakeberanga. Awo laba embalabe ezirungudde ziri ku ddiba ly'omubiri gwabwe bwe zinaabanga enjeruyeru nga bwe butulututtu nga bufulumye mu ddiba, oyo mulongoofu. Era omusajja bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'oku mutwe gwe, oyo nga wa kiwalaata, naye mulongoofu. Era bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'omu kawompo nga wa kiwalaata kya mu kawompo, naye nga mulongoofu. Naye endwadde enjeruyeru era emyufumyufu bw'eneebanga ku mutwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ak'ekiwalaata, ebyo bye bigenge ebifuluma mu mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata. Awo kabona anaamukeberanga, kale laba ekizimbe eky'endwadde bwe kinaabanga ekyeruyeru era ekimyufumyufu ku mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata ng'ekifaananyi ky'ebigenge bwe kiri ku ddiba ly'omubiri, oyo nga wa bigenge si mulongoofu. Kabona talemanga kumwatulira nga si mulongoofu, endwadde ng'eri ku mutwe gwe. Era omugenge alina endwadde, engoye ze zinaabanga enjulifuyulifu n'enviiri ez'oku mutwe gwe tazisibangako, era anaabikanga ku mumwa gwe ogw'engulu, era anaayogereranga waggulu nti siri mulongoofu, siri mulongoofu. Ennaku zonna endwadde ng'ekyali ku ye anaabanga atali mulongoofu, si mulongoofu. Anaabeeranga yekka, ennyumba ye neebanga bweru wa lusiisira. Era n'ekyambalo ekiriko endwadde y'ebigenge oba kyambalo kya byoya bya ndiga oba kyambalo kya bafuta, bwe bibanga ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika, oba kya bafuta oba kya byoya, bwe bibanga ku ddiba oba ku kintu ekikolebwa n'eddiba, endwadde bw'eneebanga eya nnawandagala oba emmyufumyufu ku kyambalo oba ku ddiba oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku kintu kyonna eky'eddiba, eyo nga ndwadde ya bigenge era eneragibwanga kabona. Awo kabona anaakeberanga endwadde n'asibira ekiriko endwadde ennaku 7. Kale alikebera endwadde ku lunaku olw'omusanvu. Endwadde bw'eneebanga ebunye ku kyambalo oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku ddiba, omulimu gwonna eddiba gwe likola, endwadde nga bigenge ebirya nga si kirongoofu. Awo anaayokyanga ekyambalo oba wuzi za busimba oba za bukiika, oba ng'eri mu byoya oba mu bafuta oba mu kintu kyonna eky'eddiba omuli endwadde, kubanga ebyo bye bigenge ebirya, kinaayokebwanga mu muliro. Era kabona bw'anaakeberanga, kale laba endwadde nga tebunye mu kyambalo
newaakubadde mu wuzi ez'obusimba newaakubadde mu z'obukiika newaakubadde mu kintu kyonna ekyeddiba, kale kabona anaalagiranga booze ekintu ekirimu endwadde n'akisibira ennaku 7 endala. Awo kabona anaakeberanga endwadde ng'emaze okwozebwa. Kale laba, endwadde bw'eneebanga tekyusizza bbala lyayo era endwadde nga tebunye, ekyo nga si kirongoofu. Onookyokyanga mu muliro, eyo y'endwadde erya okukuubuuka bwe kunaabanga munda oba kungulu. Era kabona bw'anaakeberanga era laba endwadde nga terabika bulungi ng'emaze okwozebwa, kale anaagiyuzanga okugiggya mu kyambalo oba mu ddiba oba mu wuuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika. Era bw'eneebanga ekyalabika mu kyambalo oba mu wuuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna ekyeddiba ng'efuutuuka, onookyokyanga n'omuliro ekyo ekirimu endwadde. N'ekyambalo oba wuuzi ez'obusimba oba ez'obukiika oba kintu kyonna ekyeddiba nga bwe kinaabanga ky'onooyozanga, endwadde bw'eneebanga ebivuddemu, kale ne kiryoka kyozebwanga omulundi ogwokubiri ne kiba kirongoofu. Eryo ly'etteeka ery'endwadde ey'ebigenge mu kyambalo eky'ebyoya oba mu kyabbafuta oba mu wuuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna ekyeddiba, okukyatuliranga nga kirongoofu oba okukyatuliranga nga si kirongoofu.